kusanga bamemba baffe bafina tukola ki okutandikira emegwa bubi ensonga lwaki tugenda kugaziya akakiiko ako tusobole ebbanga tukwataganira wamu fulume ne wabweru bw'e Kampala tukole emirimu gya people power. Tugenda kwogera ku kya youth sigenda gigendako nnyo kubanga ekirungi omuvubuka omukulembeze waffe abavubuka tuli wamu naye. Ensonga eyo abagenda kwesimba ku bifo bya youth chairman ajja kutangaza bulungi tutegeere kinaaba kigenda mu maaso. Ekyokusatu nkimanyi bulungi pulezidenti waffe agenda kutambula oba agenda kwebuuza ku balonzi be nga 24 lwoza lugenda bbalwa Mande. Naye nga Makinde People Point Brigade bamemba balina okukola ki okubeerawo. Mumanye kino ekintu batutongoza si kubeera nga batukoze eki batongozeza butongoza wabula nga tulina okwenyigira mulimu gyaki ya people power ate nga tulina okukola mukitegeera bannange. Kati mwenna tubakubira omulanga era ekyo kintu nyabba wa chance musobole okuleta ebirowoozo byammwe ku nsonga eno. Ekirala nga chairman mbakubiriza ng'abakulembeze okuva mu bitundu ebyenjawulo kale abakulembeze okuva mu bitundu ebyenjawulo mukubirize abantu bagende beekebera amannya gaabwe mu nkalala zaki z'abalonzi kubanga kino kyetugenda osookera ddala okukola nga tunabagenda mu kirala kyonna kyonna kubanga pulezidenti waffe tanabaleetera kirala kikola ki kiddako. Tugenda sooka kugenda mu kalondooza naye yakibakola ki yakibagamba. Ensonga lwaki mbakubiriza mugende mutegeeze bannammwe beekebeze mu nkalala z'abalonzi. Erinnya bwa terikomyewo tulabe kinaakola ki ekinaddako naye temusirika busirisi oba weekebedde kubiriza omulala agenda akole eki omulimu bane mu bukole ogwo mbasaba. N'ekirala meeting zino ndowooza muwasa tutuuziza nnyo meeting za people mu Wansanso si bwe kiri bannange. Meeting ensonga lwaki tugaziya obukiiko meeting tugenda tandika ozitambuza zooni ku ki zooni ne wabweru wa Makinde wadde gundi egamba mu Makinde Unity Power Unity Brigade tugendagenda ne mu Lubaga okutegeeza abantu abo okutegeeza abantu abakyali ku sayidi eri nga tebamanyi tubategeeza omulama gwaki gwa people power. Bane mukitegeera kyengezako bagamba ne wabweru w'e Kampala tujja kgenda wadde brigade eyitibwa Makinde ki tegenda koma mu Makinde wokka wabula egenda ne wabweru w'e Kampala mu byalo nga tutegeeza omulama gwaki gwa people power abantu basobole okweberera mu 2021. Activities bintu ki betuyinza nga Makinde People Point Brigade bintu ki betuyinza okukola abantu baffe abatalina batwegattako oba abakyalina emitima emitiitiizi basobole tukola ki otwegattako kubanga kakasa abantu ba people power muno baki bayitirivu era singa twabadde kutya neno office bayinza girinyamu nemenyekamu ne wakati ne lwakuba muno tuli wetuti tuli batono abantu bakyalimu okukola ki okutya nga Makinde People Brigade tukoze batya abantu okuvaamu okutya okwenyigamu mu bintu ebikolebwa ebya people power. Ensonga ezo ngenda kubawa omukisa n'omwaganya buli omu ayisewo endowooza ye kwezi ensonga zenkoze eki zenjogedde. Pozi n'ekirala nga sinabaamu mukisa kwogera tuteekateeka okubeera kino just nkigambanga mu abali waneeno nga tekisaasaanye wabweru. Tuteekateeka okuteekateeka omupiira mu bbanga etali lya wala nnyo nga akakodyo akanasooka okubeera nga
tuyisawo omukulembeze waffe sobola omukolaki kumumanyisa n'okutuwubirako abantu bategere muno akoze eki wali kubanga twagenza okulaba ng'omupiira guno gujja kusikanya abavubuka baffe asobola oyisawo eddoboozi abavubuka balikole eki balitegeere omupiira gutujja ba tubategeeza lwakuba era ngaffe abali muno ngaffe abamakinje Equality Brigade ekintu ekyo ffe abalina okikolaki okukyebereramu teri muntu amulala agenda tekera mupiira wabula ffe abagenda okukola ki oguteekateeka pozi n'ekirala nga Makindye Equality Brigade chairman waffe owamuwansanso yabadde yategeezezzaako ku nsonga ya Nigiina egenda okuba mu kyalo naye wabula abatana batuwa date ndowooza yagambye nagenda kuba naffe ndowooza wanajjawo mu maaso anatutegeezaako nga kubanga nsubira gwe mulimu okugenda okusookera ddala okukolebwa mu kyalo nga twagala nga yayetaaga omukulembeze okuba nga atuukawa mu kyalo nsubira tujja bba nga twogera naye ate ekinyagenda mu maaso mpozi ngenda kuta olukiiko luno lubateera mukoleki wabula ngenda bbawo omukisa musobole nga mulisewo biki ebirowoozo byammwe wabula si buli omu ajja kwogera nga munna akolaki ayogera omukono muki olw'okuwa munneki ekitiibwa nga nze mukimpadde banne nga njogera gye muli kubanga noono omwami ajja kwagala okwogera gye muli nga muli omutakoze eki mulimu okweddeganya information ya buli omu kale ngenda bawa meeting naye nga mujja kusooka mwanika omukono bawe omwaganya okubeera nga ndiwe nti omukozi wa taxi onakedde kukolako sawawo nga 7 nenyuka wali tunawo meeting wano ensija nabegambira mu meeting mbale sategede ku meeting eno naye bwe ntegedde nti bavubuka be bagenda okubeera wano kibadde kinkwatako butereevu era sivuddeewo nensigala mu meeting eno njibeereko newankubadde mbadde nina obuvunanyizibwa obulala n'ensonga ekwata ku muvubuka tenkwatirako ddala wabula yange ddala ensonga lwaki ndinamu okusookera ddala ngenda kubeebaza bannange mukoze ffe ku mwaka ogwaffe kyetutaakola nkyaenvubuka nga mmwe naye ffe mu 2015 nga tuyingirawo okubaffe abavubuka abaalimu abali active ab'ebyobufuzi opportunity eno tetwagifunako tetwasobola nakutuuka wano mugana okutuuka mu bukulembeze musobodde okukola kino kiraze omutima nti mu maaso awo abantu baliwo abogedde nti abantu abamu batiitiizi taba batya akyogedde saakutegedde naye nsaba ekigambo ekyo kimenyewo kubanga nze sinalaba ku butiitiizi kubanga ffe abamu twalumbanga ng'oli bwomu muli babiri nga mu butuufu bannammwe temubalaba naye mu butuufu abavuka bamuwansanso ku luno mwebeereddemu dda ekisigalidde nga sinaba kugenda kwogera ku nsonga za bukulembeze bw'abavubuka ensonga ey'okubeera nti ekifaananyi kyemugenda okulaba naye atambulamu nammwe kyonna gyemunanga nti gonna eranga luguudo nze ni muntu muwumbifu nja kukikola nemunanga nti omulimu gwe tugenda okukuwa okulanga enkyukakyuka ejja mu Uganda ogenda kwera luguudo kuba nasuubiza efa byonna byena holdinga nga ndi muvubuka bampa opportunity nga ndi muto naye emyaka 18 nenyingira mu bifo bingi almost kutuuka ku district mu Democratic Party ne local government nga nkyali muto nenga nange sigenda kubiddamu n'abalala abato bafuna opportunity ekola ki eyitaawo nze ne banfula omumyukawo ku kifo kyembaddeko siina buzibu njagala omuntu omulala atabadde mu kifo kyonna aweerezeeko abantu abamu balowoozanga nti ebifo bino birimu ssente buno obuweereza nakulaba nti eggwanga lyaffe likola ki lifuna enkyukakyuka ekyakyengenda okwongerezaako bannange ekifaananyi kyetugenda okulaga abavubuka bannaffe ensonga nkulu nnyo ddala ekisooka tetubanyooma omuntu aba nga ayogera kyotakkiririzaamu tomuvuma wabula munnyonnyole ategeere ekyokubiri akabonero ak'empisa nsonga nkulu nnyo nga bwowulira nze ova nafuuka omukulembeze avuga okugjawo nga nsaagirira naye ndooza siinayo muntu gwe nali nvumye siinayo muntu gwe nali nnwanye naye mpozi nga byabufuzi maze ebifuzi bwe bituuka ogasi ono bulijjo gwe mbadde mmanyi nfuuka mulala nnyo ndeeta n'abantu nga basukuli feesi awo byobufuzi tebaba muzannyo
ekitegeera era bwe tulinoberera serious naddala ku nsonga ey'akalulu oba kampeni oba okukakuma oba okukalwanira awo tewabawo muki muzannyo naye awasigadde tulina okubeera abantu abakakamu abantu ababa abantu ekitiibwa ne bwaba muto okusinga n'abakulu ebigambo bimalija bakuyisa katugeze ku nsonga gibadde bampereddeko akazindalo yensonga ey'okulonda okw'abavubuka ensonga y'okulonda kw'abavubuka eri so strategic era gavumenti wano wewambira mu Kampala wano local government wano kweyosi 3 ne kweyosi 5 ekifo ekyabavubuka mulimu babalonda wamu n'abakadde babalonda wamu n'akulembeze b'abakyala no bakulembeze b'abakyala babalonda mu general elections balonda abakadde balonda abavubuka n'abaliko obulemu be bantu basatu bebalonda ebifo ebyo obunafu obwaliwo nze waffe jago kasanti oba twali tuyigira buyingizi mu kintu wala simanyi kikyaliyo oyinza okosanga nga abavubuka chairman awangudde Mwasanso nawangula naye ngaokikola n'olunzirako emabega lwa NRM abantu abaliko bali baki ba NRM ntinze nasobola okugenda nengenda nenewandiisa mu electoral commission nesimbawo kati nesitasobola kukwanaganya abavubuka balakunegatawo kwesimbawo alaba NRM boli bakozesa omusogo nebawandiisa tuka mu kalulu nga nze nsobola owangula naye nga sirina balala bavuganya ku bifo birala nange wetutuuka okulonda ku LC2 era ab'ekibiina mwembe ekya Democratic Party ne banneesiga bangamba era tukiikirire ogende ku LC2 yadde nabivubuka muto naye nga nze ndi musajja bwemanemedde ku kyendiko nkiremerako ebanga ojja kusobola wadde oli muto nengenda era netulemererwa lwa nsonga eyo nti kavule nawalala ensonga eyo yali bwetu kali wempulidde nti waliwo coordination egenda okukwataganya zooni buli zooni ekirungi ekiriwo nti nze bali mu system abavubuka abalina omutima maki ekiro ekisookera ddala kirangula nti oyagala obukulembeze ekyokubiri okubeera nti oyagala eggwanga lyo byebintu bibiri omala okwagala ebintu ebyo okukozesa omutima okulaba nti ebintu ebyo nobituukiriza naabavubuka tubadde tutambula nabo bemmanyi ngaabamu ku bo nasomanga nabo amateeka nga bali muno mu makindye bali mu kibuye kyemanyi muyinza obadde mubatuuka nga kubasa mwalimu abatuko bali badde bangamba naye nange badde simanyi ku makindye brigade mazima so segitegerera wano abavubuka abo singa babadde bamanyi bali badde bangamba dda abavubuka abamu basomye amateeka twamaliriza mwaka guwedde eseyongeddeyo LDC naye bo banange gye bali kyemanyi bajja kubeera bamugaso nnyo gye tuli kubanze mbadde mukulembeze waabwe Democratic Party bwe banzize nina mumakinga sure nti nzija nabo wano ne banaali basobola turepresentinga mu kooti oba tebanatuusa naye alisi balina tebasobola okugattako ebiri strategic amagezi mu byamateeka kuba ebintu ebyo byonna bikolaki byetagisa baba bwe bali nga wano olwedde waliwo abakola ebintu ebyo tujja kubeegattako tukole nabo ne tunabeera nga ffe tulina kubanga ebyo bifo ekyomuntu ababula ku byamateeka oba akola ngaowamateeka mu ttiimu yammwe nga kibaddewo ekiri tujja kumwegattako ttiimu yeyongera okubeera eki ennene ebeera enzigumivu eyo kyebasuubiza kale okutuuka mu ekyo madde baga nti ebifo tulina Kavule tulina Lwanga tulina Nyago tulina Kategula tulina Wansanso ze zooni ezikola Kibuye 2 zooni ezo nazona zonna anaava waneno mu Wansanso nga yavudde ekyabavubuka n'anaava eri n'obukiiko bwe bagenda kwegatta be bajja okulonda ku LC2 bwe banalonda ku LC2 tujja kuba tukoze kibayita electoral college yegenda okulonda ku LC3 kansala oyo yabeera owegombolola yonna eyaki eyamakindye twalina tufuna obuzibu okuwangula bakansala abo kubanga mu electoral college oba omanyi nti Ronald yakola ki yalonda negundi si buli muvubuka nti ajja kgenda yakole ki ku LC2 mugendako mawanene okulonda okwekibinja kuyakoma ku LC1 ku LC2 be munalonda bebaga olonda ku LC2 abanalonda ku LC2 baga olonda ku LC3 abalonda ku LC3 balonda ku district abalonda ku district bagenda ku national okitegedde balonda abavubuka abatukuliza mu parliament ekyo kiviira nale na wansi bwe tunabanga ekintu ekyo kikutte bulungi okuva eno wansi tulina obusobozi okubeera nga wano tumufuna ku LC2 netumufuna ku LC3 netugenda ku district ne ku national wonna netukaayana netugamba nti nda people power twagala buli kimu tukitwale naye nga kiva eno wansi bamanya agatambikidde wano kubanga sijja kubalimba era balasa ebyobufuzi okoze otya biki olwa biasness gye nafuna emabega ate nga nina n'obuvunanyizibwa nga omanyi nga abasigamu bavubuka olina ebirooto byo nze politics nga nkikola nti nze sirwana nnyo nti njagala kifo kino
nze nkikola lwakuba nkyagala. It is a talent to me okubeera politician kuba seetaaga kuyiiya mu bintu bino kikola n'okwagala n'omutima gwange. Zoganya buli wonna woli. Munansonyiwa kati baleesa bampiseewo kati nze ndi wa Democratic Party bannange. Democratic Party wanguwadde ekyalinamu ebigitawaanya naye tulina okukkiriza kino Democratic Party ena structures ate ena abantu abalumirwa ekibiina ekyo. Nze wakati nga politics mbadde mugendamu nnyo katono ebiseera bino naye ate ekintu kyembadde nkolako fuulapu ngera nkiwulira na buli kimu kibadde kya Democratic Party kuba njagala ku mutima. Chairman, Secretary, Advisor, Welfare, Security Officer, Advisor, Treasurer, Women Affairs, Security Officer, Legal Advisor. Ndoza ne munamawulire ebifo betukola ki betuyina nange ebifo obukulembeze buno eno kati eno yegenda okubanga board eki enkulu naye obukiiko tugenda kagaziya mu ngeri bweti buli zone egenda kuba n'omukulembeze waki waayo ng'erina chairman ng'erina n'omuwalika biki byonna byonna kubanga naye nga bajja kuripootinga kuki ku board bade mukitega kyengezako kubagamba nga baripootinga ku board ya Makindye People Power Brigade Unit. Chairman Tebukoza Peter, Vice Chairman yono omwami Kyene Muhammad ndoza bane mbalabi. Chairman Tebukoza Peter mimiridde ndoza mukoze eki mbulabi munasonyi okuteeka kweno gundi badde muki badde ku mirimu kala yaffe gitambulira mubira bakulabi. Kyene Muhammad Vice Chairman. Secretary ndoza takola ki kaliyo ensonga lwaki twetaaga okukola ki okuteekako abantu abakola ki abakola bane bino ebifo si byakubeeramu ne bakutadde muki mu kifo wabula olina okukola ki okukola tetugoba mu brigade wabula twagala baki bakozi tetugoba mu brigade wabula twagala baki tugenda bagamba mugende wano eno ate nga temusobola kukola ki mutandike okwekunyakunya tewali byekituze omuntu ngogenze ku bukulembeze bonna bagamba bagambye essaawa 3 ku saa 10 waliyo meeting oba olina okukola ki oteekamu engatto tekiiso omuntu muno muki mukulembeze. Sekuyitale tubadde ne mukyala Wini nendowooza tugenda muteekako omuyambi si bwe kiri mukyala bamutya babe baba ne mukyala bamutya twetaaga baki kyeyensonga eyasookedde eddala kubanga Makindye Unity Brigade tekola ki batuse nogi era omukulembeze atulookinga naye babuuzizza bakodineta baffe ddala kituufu Makindye Unity Brigade ekola bakodineta okwogera ne bagamba Makindye Unity Brigade ekola ki ekola naye ngekituufu tekola ki tekola olwakuba ki olwakakiiko akanafu nsobola twagattemu akakiiko kugattemu abantu abalala basobola okukola ki okukola tusobole okukola okuyisawo omulango wa People Power ddala nga bakozi. Omukulembeze munansonyiwa okubeera nga mbuuza ebintu bingi kubanga mbuuza lwansonga ti bano bavuka bana ate nina interest mu kintu kino yasobola kukivaako nti ekimbuusa nti ebintu bibiri nebabira kampany nebira organization ekisooka mwemunaye mukunganawe muti kimusooka okkiriziganya ge mateeka agakola ki agabafuga agabadriving omuntu omu newaba naakola ensobi wajjukira nti waliwo engeri gyagenda okukwatibwamu kimuleetera okubeera nga akyusaamu ate nekyekiyinza okumotivatinga abantu ne bakola kwe kubeera nti waliwo ekyo ekibakola ki ekibafuga ekyo ekisinga gwe ekisinga omumyukawo ekisinga sekuritale okitegeera yabeera semateeka era yakuwa amaanyi gwe mukolera yawa amaanyi omumyukawo yawa amaanyi buli omu n'omulala okitegeera era byabeera ano ati yakatula mu meeting gundi tumukolera eki kyamaze ntula 3 takola ki atajja kati ono mumyuka we nga tumuwa amaanyi nga ddawo nga lulonda omumyuka omuki omulala kuba semateeka bwati nga bakola